Yes, what's up? This is Senior Kanave. Welcome on my YouTube channel. Subscribe, like, and share. Today, we are going to make this video together with Akram. Yes, agenda kubera nga akikutemu wano kamera nga wetubalambuza egulu lyokunsi. This is the best mall in Qatar. Ayagala kadama, ayagala uliani, aina kujja mweno mall. Osegera buli mwana afuna off wano wa chiringira. Kisimbude baba ndio kamera kale embagamba anti tuli wano ku radio mall. This is one of the biggest and the cheapest malls. So lo diga amateri cheap bakira merite eri cheap kubanga ye muku malls ezava kerinya lyebayita egulu lyokunsi. Actually wano enjoga buli eri watula soko balaga egulu lyokunsi eryo omalu balaga bakakasenti this is egulu lyokunsi nti enjoga buli eri bwabaze wano mukata atukira mweno moro osegera abasajja wonna balamisiza basebe habyala tukyagenda mu maaso nga bwe mbadde mbagamba eno moro tosobola kuyita nga tulabye muna Uganda baabo osoko balage kaabo era yali mukwetoolwa kabeera ka off osegera so bwobanga nti olina omuntu wo yenna eyakubulako ng'olina omunoonya bwejjangu mweno moro ogenda mulaba osegera nti eno moro yava mu kulungiwa osegera ekintu kyonna buli kimu kyona oyagala amasimu kugenda balambuzaako eyo gye batunda amasimu balage gye batunda zi supermarket ezakabi egulu lyokunsi gw'obakangamukko waggulu ne baliraba nti awo wemulaba egulu liiri awo. Eryo ly'eggulu lyokunsi oyagala byakwambala boutiques zizino olina okubanga olina akasente nga kayimiridde amasaawa agagolodi kwegamba nti kekafo kosobola okuteekamu n'otambula n'omwana tu n'omugamba nti bebi nti njagala okola ki njagala kukuwasa tasobola kugaana kubanga eno moro walayiya ddala osegera omwana muwala n'omuleeta wano n'omugulira akasimu amasimu ag'ebbeeyi zi iPhone zonna nti tasobola kugaana. So tuli mu ggwanga lye Qatar bannange, tuli mu ggwanga lye Qatar kudigida kunyumirwa tugenda kulambula eno moro biki ebyakali ebigirimu okitegeera nti wano ensonga lwaki Qatar ezitegeera dikata y'ensonga lwaki mu nsi z'abawalabu ekyakutta akati y'amaanyi osegeera esi bino simanyi ebya Saudi Arabia simanyi sharia lowa kudigida budigizi okitegeera kati ngenda baleeta mbalambuze moro mbalambuze supermarkets zakuno olabe Uganda bisobola okubeera nga bifaanana ebyewaffe segeera oyagala laptops kati eno laptop zizino miliyoni 2.94 yino ya miliyoni 2.94 aha oyagala gadgets osegera oyagala gadget ya buli kika oyagala buli omwana tabu ojja wano mu radio mall osegera customer care buli kimu kyonna kyonna ekya computer osegera olunaku ng'olwa Valentine omukazi omuleetanga TV yino ya 1,189,900 mukenda osegere bw'omwana taagaana atya okukkiriza obufumbo okitegeera eno TV ya 11,000,000 sikyo 11,000,000 1,909,900 mukenda kati omwana wattu n'omugulira eno TV agaana atya bannanga okuzaalira abasika ndaage oleeta omwana tu wano n'omugamba bebe will you marry me noonyamu ky'oyagala tasobola kugaana will you marry me na kati eno
kitchenware. Ino village hoteli chintu chitalimu. Ustegeira. Buli kimu kyonna kye weetaaga as long as nti kyanju oba ki byonna byonna ate nga ku cheaper prices. Tebaseera oyagala ku shoppinga oyagala kukola ki ojja muno anoonoonyamu ky'oyagala segeera akabeeyi kaako mukalaba buli kimu so ffe bwe tubeera ng'oluusi tufunamu ka free time kaffe n'atalina ssente bannange bamukkiriza n'ojja n'olambula n'okola buli ky'oyagala teri agenda kukuba teri agenda kukuba ku mukono nti lwaki tomuguze ojja n'obeerangamu n'oyitaayitamu n'olambula bano abasajja tebalina kugamba nti nti wali soso oba ntya ojja n'olambula kitegeera kyonna ky'oyagala kati eyo gundi department ya sigaleti eno ya soda yuzu pampa bannange simanyi nakumanya togenda kunywayo ku kijuisi oyagala juisi kyenda kugulirayo kijuisi agala kunkubamu oluseke ibyo ebyanatu kati kati jangu wano ku juisi department nkukwatireyo kufunireyo kijuisi kyebagamba nti ate twatambudde tetwakoze ki tetwaguze osegeera so sibyo ebino kyekiriwa ojaje titinya ba kufira kabali au dio